Taja kuyingiramu. Demu na jamu jamu twala. Demu na jamu jamu twala. Demu na jamu jamu twala. Bae da staka mukuta bamuto kamukavani, bamukute. Bali mumuka namuto kamuvani ai basi nda ramu ya moto kayo. Wane chambo kwani mukumukwata basenda bya moto kayo. Kali, jamu ndo kubanya ba mukuti. Temuja mutwa, ba Solomon ngonye jamu ba lo bachali. Temuja mutwa la. Muja kutuja, muja mutwa la. Temuja mutwala. It is the final channel be in the no olunako olwalero ko kubadde kulya na komba sowani nga polisi eyagala okutwala Bobi Wine okuva ku kitebe ekyambogo eyagala muzakalo ampaka okulwanagada kubaddewo aba people power bangi bafunye obuvune bungi n'ebinubule era kigambibwa waliwo bannaabwe babiri abafudde ge mawulire waliwo obutambi sibutadde mu lwakuba saagala teeka musaayi muno naye nga ebifaananyi babinsindikidde ng'era bakulagalo gwe bakubye obali badde essasi oba jjinjanga lyerimukutte ku mutwe waliwo n'omukyala awo waliwo neyakubiddwa kanistat ya gas ku mbuzi leero kibadde kika nnyo kibadde kizibu nnyo kubanga ng'era bwe kyasuubirwa nti olunaku lwajjo President Museveni ng'ava okwewandiisa ye yabadde wa mukisa polisi n'emutunuulira n'ekisa n'emusonyiwa n'egamba o muzeeyi tukusonyiye ggwe leero naye olwaleero oluvannyuma lw'okulaba nga President Museveni atambudde n'abantu be People Power yasabye nayo polisi ekkirize bukkiriza bantu baayo bagiwuubireko naye n'okuwuubirako gubadde musango eri polisi akatambi ndoza mukalaba akatambula mu background yawo kakulaga embeera ebaddewo kati ndebyo bwe bisobodde okukwatibwako naye nga bingi bigenze maaso kwegamba tusabire eggwanga lyaffe Uganda lyo tulisabire president wa FDC Patrick Amuriat omusajja mukulu oyo yakedde olwaleero poa yakedde olwaleero nga agenda ku kitebe gy'abaava n'abantu be era nga FDC ne weyagambye erina okuyisaako procession erage nti nno defiance ekola ono ye teyafunye mukisa bamunyakuddewo ng'ejjanzi ne bamuteeka mu kamotoka ka polisi akamuvuze paka kyambogo nga talina mu ngatto era ye yasoose ye kandidate yasoose okujja nga ekkooti ne suuti byonna byonna biyuziddwa alina mu bigere poa oyo musajja watu Amuriat bwe tweyongerayo maaso Katumba leero naye asobodde okufuna tini namba era naye n'ayitamu n'akomawo for nomination. Electoral Commission eneeteekawo amateeka naye gaba gakyuka buli ssaawa. Kuba bakwadde obudde n'obusuba ate nodda n'olunaku olw'enkya n'omukyalo omusoga naye jona baadde amawulire nti nno yabadde disqualified naye yamaze naye n'abitereezera naye agenda kukiikirira abakyala n'adde nkugamba nti nno kumulundi guli twalina omukazi Maureen Kyalya olwaleero tulina omukyala Nancy Kalembe oyo naye musoga abasoga simanyi amaanyi gaabwe gali mu bakyala kirabika abakyala abasoga abali eyo mulina amaanyi ag'enjawulo kuba olaba maama Kadaaga owulira bamuyita na maama Kadaaga oyo bwa supiika yabuwamba tali buvaako mu Uganda ofuna akafooko n'okwata n'onyweza era buli omu yeewuunya Bobi Wine ayinza atya okuba ku kisanja kimu agenze ku ntebe endala nga nkakasa era n'omulundi guno Bobi Wine aba kusigalayo n'agamba kati nkyavuganya ku kino era yandiridde naye yafuze ttaamu emu n'avaayo naye waliwo abantu ngaabo bakwata ebifo President Museveni
Echo ba president echo ya chimala. Echo ya chimala chichie. Speaker Kadaga na ya chimala chichie. Aniwa umulala ine chifoche. Msajono General Moses Ali. Yoba prime minister ya bumala na yebubwe. Bati usama na nabona. Wote bati uka. Waluwa mchalo ono uwe chiboga. Nankabirwa. Nankabirwa na ye chiboga ya jimala yiye. Sibu usumuloku wa malange nengamba final chano. Najimala. Nenge final chano najimala. Na ye tuwe sabide na tusabide neguanga nga komedi tumutade wali. Kuvange before biso olo kuchuka choka choka vola bayo bela emyaka 5 we musalawo mbo msajja yeyongerayo mu kazi yeyongerayo ye interest ye si ye salawo kuche chibachigenda maso wabulo kulonda kwa mwe kati nga we mulabye ebigenze ndowoza filimu yeyo sija kusuka wano nakolwa lero wabula kujukiza ndi Happy Faces Give a Smile Project ichagenda maso December tugenda kuwa tuyamba kuba nafe abata ina busobozi wanone wali mu basic needs nkugamba ntino Happy Faces egenda kolagana na NGO je bayita Kawechipa ne Final Channel tukole cha ite campaign yeyo yo kuyamba ku bantu mwe bale njo tuwagira tuli mitwalo mwenda mwe 13 tubuzayo kasanvu mulabe kwa award wano banayi munanda ba mutyanga nkuta award yeyo nga nange nkute ngule yange Bili aviri mugu mye yengule Nalima nyenda jiku atamu bili aviri na ye mama Senyigo mukambwe yafuka senyigo mukambwe Na ye katusawe bili aviri mugu mu Nga muambale yengule Anaba yenda yamba dengule Nange nkwate yengule yange mungale yo Ngovuko si mnyambieko okumpa gira Osobola kugendao kufulayo jiraba wansao Nogezako Nonyambako togezako bugeza Nonyambako odoneti ingeso olokole chintu echiriyo Na hino yomu nabate mnyambi. Hii na chie ya mochikola. Kaka sakatunda jakumpo busobozi obuchikola. It is the Final Channel. Be in the know. I'm out. Wait,
It is the final channel of Zanolo alongside SPV Graphics. Mwana temwela vira, temwela vira. Wano wetutandikira, wetutake vira. Netukuwa mauli deko na politics, entertainment, post. Tuwala tukendebio, nabio nabio na anyways. It's the final channel. Da, D-A, the final channel. Ila anga wache ulida the final. Togela kusanga yondala yona yona. And guys, don't forget. Don't forget our projects. Wetutake vira. Hey, Happy Faces Give a Smile project mu December mwana chono nacho sobode eno chano yafe ngawo julira the final chano tuino jizimba tuli mtwalo mwenda guno mwaka tuino kuweze mtwalo 10 na te na alo achitegede kubira mkame ngale za man. Yes, the final chano, them call me Henry Val Fresh and Fresh that I'm tell you now straight out of California wanu wensinzira nange ne mbone walala onaona my brother big up Zanero mwana chakabicho kola chano tukenda kujongera yo chisege.